Tumaze okulaba ko kwebye bitabaganda fa abasunni bitabo bingi na tusobola kubeera nga tubimalayo. Tumulaba ne wano mu Bible mu Daniel sura ya 2:11 akanyeri akasooka oyagenda okubeera nga aleeta emirembe mu nsi ye Imam Muhammad al-Mahdi Imam w'omulembe gwaffe omuzzukulu wa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Ne wano mu Bible tumulaba agenda okubeera nga aleeta emirembe. Mfuna bulungi nga mpamza 3:7 sura ya 3:7 akanyeri 2:9 Palms 2:5 akanyiriri 13 tumulaba bamwogerako muganda wange owekitiibwa. Wano era bamuyita the Messiah. Mfuna bulungi mu Danielos era tumulaba mu sura 12 akanyiriri akasooka. Wano tumulaba mu Avesta Bazaltush Zoroastrians bamuyita Sawashanti. Bamuyita Sawashanti Astavati Erita. Mfuna bulungi muganda wange mu kitabo nga Yasht sura 19 akanyiriri 8:8 paka ku 9:6 bamwogerako bitabo bingi kati mu Bahindus bamuyita Kalik. Mfuna bulungi Avata era asangiddwa mu kitabo nga kino Vishanu Purana. Mfuna bulungi Mitasha Purana ne Bagwata Purana ne Bagavata Purana bamwogerako wano nti bamuyita Kalik Imam Muhammad al-Mahdi. Mubajuzi amanyikidwa nga Mezaya. Nulecho Imam Muhammad Mahdi tusobola kumumalayo. Tetusobola kubeera nga tukola ki? Tumumalayo muganda wange owekitiibwa.